Okusinziira kitongole ekitaba Bannamagoye mu ggwanga kisunupa Uganda erimu Bannamagoye abasukka mu 15. Wabula bano okwawukanako n'abantu abalala balina okusomozebwa okw'amaanyi ekituuka ku bulwadde bwa Kookolo olususu. Peter Ojik akulira Sunupa agamba nti obulwadde bwa Kookolo Bannamagoye buli ebitundu 98/10 era nga bangi ku bannaabwe bafa obulwadde buno nga tebanaweza myaka 5. Dr. Ngobi Henry, omusawo w'ensusu ng'akolera mu ddwaliro lya Buluuba General Hospital, annyonnyodde ekiviirako Bannamagoye okukwatibwa Kookolo. Easily develop skin cancers. Reason being that they don't have full protection from the ultraviolet. So when we detect, we examine their skins, and when we detect precancerous lesions, we use liquid nitrogen to freeze the precancerous lesion. Wabula agamba nti wakati mukusomozebwa kuno ebikozesebwa mu kutangira Kookolo Bannamagoye bikyali bitono ddala mu ggwanga. Dr. Ngobi ayogedde ku kyuma ekitta obuwuka bwa Kookolo w'ensusu kyagamba nti kiri kimu kyokka mu ggwanga nga kyekikozesebwa okujjanjaba abantu abasukka mu 15. They are very few actually. In fact, in Uganda, it may be super having it alone. Wakati mu kwetegekera okujaguza olunaku lwa Bannamagoye mu ggwanga olukuzibwa nga 13 ogw'omukaaga buli mwaka, Peter Ojik akulira Sunupa agamba nti gavumenti yandiguza ebikozesebwa mu kulwanyisa Kookolo gamba ng'ebyuma n'ebizigo nebiteekebwa malwaliro ag'enjawulo okwetoola eggwanga. Tulina abasawo abakugu ab'ensusu batono ino mu ggwanga n'ekyuma kyetweta cryogun everywhere byaife byetukozesa okuba nga tutambula nga tuidandaba abantu baife mu ggwanga byonna byonna. Era kikaireko n'okukaireka kyova tukuba nti gavumenti bina ebyuma tibabiseera tibya sente nyingi n'okusaba kwaife nti nguli mu bigulamu abita mu health centers edenda. By the way, kansa tunaaba tumukendezeeza era tunaaba nga tuzira buzibona bona. Era ono agamba nti bakyafuna okusomozebwa n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo ki UNBS ekibajjako sente mpitirivu kwekebejja omutindo gw'ebizigo ebaweebwa bannakyewa ebweru w'eggwanga. Ye watongola Edmund asabye minisitule y'ebyenjigiriza n'ebyobulamu okwongera essomo eryekuusa ku nkula ya Bannamagoye mw'ebyo ebasomesebwa abasawo baleme kubatya na kubasosola nga bagenze mu malwaliro okufuna obujjanjabi. Tusaba nti n'abasawo bano abandi gavumenti yakabe nga etweininga abasawo bano okuba nti basobola okucekinga abantu baife ensusu kwongera ku badomatologisi okuba nti bakebera basobola okucekinga abantu baife ensusu n'okuba nti mu malwaliro abasawo abo batraininga kubanga mu siribasi ey'abasawo muzira mu mbeera ya Bannamagoye tibabisomaako weire. So kyatuleetera okusomozebwa nti bw'ojja mu madwaliro omusawo akulinga ngeri abaana baife abajja mu nti bagire kuzaala omusawo abalingana kati nokayina b'empiso Amyuka mmeya wa Jinja City Fazira Kauma asabye gavumenti ya wakati okwasizaako Bannamagoye mu kusomozebwa kubayitamu kwabasinga bamufuna mpola ate ng'obulamu bwabwe wa bbeeyi okubezaawo. Kati nga ife abakulembeze ndi bakulembeze bannange abakulembera abantu abaliko obulemu fayina okubona nti ofuna ebyetaago by'abantu abaliko obulemu nti obanga olina omukisa bw'oba ogire mu committees bipresentingeyo. Mikolo gy'omwaka guno egya Bannamagoye mu ggwanga gyakuzibwa Jinja ku Busoga Square.